nsooke nzijeko ettwa bwe guli taata mulungi wangi kkiriza ddala kuno kwennyini wamma gwe nzijeko entulubiru muno yeekomba abi tukyali ku bya taata kitange kkiriza ku kyokunywa kyo kineeno yessebo ono munnange abadde anuuka munywereku taata okimanyi nti mbadde sikasabidde obadde kasabidde sumulula akalalo kasabire totabika ntinakugambye edda abadde ayagala agenda mu yero akyali kati nze neri waffe bampita musoke ono aziize enkuba okutonya mbwanywa tunabiwulira kitange kkiriza nsabire ekyokunywa ki musoke ki andi musoke ki joffe ono wakwata anywa enkuba kitange kansooka enkuba akabonero mu linnya lya paati neryomuki taata nerya mwana mutulindeko amuno muweeku taata ndi ku mwoyo omutuukirivu fenna njagala tuddemu nti kanywere kamina oyagala katonda omwoyo gw'oli mu kuyita owanga anywa bunywi owange bwatuuka sumulula owaye totumalirewo walina obuyinza jangu okubibuze mukadde wange yesebo sikyakuyinja katonda sisobola kukuwa kyakunywa kino nga sinyweddeeko kukakasa nti tekiriimu buto mpulira kitange olw'obulungi lw'abantu bano bonna abali wano bino sibikola nti nange njagala abakunandisa amaaso kkiriza nsaba era nga ngenda okunywa ekyokunywa kino buli mwana yenna yeefumbiza atubuza emirimu addeyo ewaka wagaana mukama leeta enkuba ey'amaanyi mukenaafe mu nnyanja tumulye ffe abanaku nywako kati sabo kitange nsaba kirize nywako kati nakiriza dda tomalaawo yakimala ekyo mumukubira engalo so omukadde wange kkiriza nzitulule mpulira tulula naawe njabisi kitange ono muganda wange kazese kasigalawo tulula taata bakalifa bali banaseka bwemba nimbye ngogamba nimbye kuliko Uthumani nywelako Uthumani bali bana kuliko Uthumani Abubaka Ali ne Umaru kati kwato tumula ne wali
Yala tata tunywe mpola mpola ngebozi kwegenda mu maaso. Eyo kunywa twabyese byokeza bagamba mwe bayabo ogesi n'abatakazi ne etima. Omwegezi anywedde soda yena. Beyanze naye banyiige. Emunyiige. Kale bane sasira ticha wange yankubanga okwogera mu kibiina. Bamitanga nalunga. Ticha yankubanga nga njogera Oluganda. Ne classmate yampandikanga nansu naye kati kwendya buli muntu alya ku mulimu gwekyalani yakwamba wuzi. Waaw. Oli amagira. Ng'ayisaamu. Atoloza wakyala niyeka. Yetaate. N'omugolozi w'engoye. Agira ati. Akomba kupaasi. Aya. Avueko. Leka twerage. Mwakinyiranga nalubanage kabirage n'akazindaalo. So kitagende ese ekyokunywa kino. Emboozi egene maso. Kati nedda. Saagala kukubanga nanga kusoboleke. Saagala kugira kati bwe nawe gira onywekereza kano emboozi bwegenda maaso. So kitagende ese enjogeza. Tunywenga emboozi bwegenda mu maaso. Amen. Naye. Yetaate. Njagala naye mukkirize. Yetaate. Agende n'akajubiranda kamu. Ate agende na Fanta. Amakulu gaakyo nti nfwe abali wano nammwe omuwala agende agamba ye taata agambye ejjamu soda bbiri ogenda zimpa nga ntudde wali tobuuza oba empirivu mazina alutonda bwekiri empalanda bulijjo bwesenga ekibo ekiddira kwe kulumula amasinya ate ye bakikandudireka asinzire ku kikakaba wamma gwe atindikire oluwayo kawanko lwatindikira mpuuwa ku mutaliko mwanyinazi enkoko gisizaayo omukyala wange yaŋŋamba mpankingire okuzoota Mama wa Buganda wuno mulezi. Bana mama wa Buganda mwali. Oyagirera ddemu amukwatira ddala. Njamulambika yali n'omukuusa. Sebo muddu wa Kemenku. Bambuuza nnyo erinnya lwaki ndibuuza Sebo Kemenku naye sajja wa Kasimba alyogedde. Kyekyoto ekiwemenku buli kaseera oteekayo kitange ekkiriza nkutegeeze buli lwentuka mu kanyomero kano kutegeezeza nti BBS refina yeteekamu ensimbi saako lwenzoli nakyo minulwota bwe ntuka wano eno nze nno nsaba era abeewange mwena mugenda kuyimirira saako taata kkiriza n'abaliro bagenda kunegattako nga nsomesa eno Katonda bulungi ow'ekisa Sajoela Omukumega Abaganda esimye nnyo Abaganda esimye nnyo olwa Uganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe Yuguma alibere sebo kitange mukadde wange sebo mwana mulenzi mukulu banaye kabaka wabanga mwali ennaku zo twakyusaamu tuteekawo katebe ate bamutuzeemu kubanga ate obanga amaze okufula mu katebe ani omulala ayinza okuddamu okatuulamu kati mukwate mulekere namayumba olira omusaafanye n'omuguda bilikwata mpaawo gakuli mutaano yese okitaano mwana omulenzi gwatembese olowooza enamayumba tatuse kiteredde taata ntegeezeddwako nti emmotoka yokka singa yebadde egenza okukola ki omukima okukyuka bwetyedde ewenyogere yetuuse ekiteredde mu buufu obwo njagala kusaba omwanyi nange omwanyi nazankomba enzira ku mugongo ofulumye mwana mulenzi oyo amusi ebiseera bigere serekita tuwemereye amatu mwanyi nange aleete omwana mulenzi oyo afulumye omwana mulenzi oyo wulira akalulu olina kakamiza studios
Selector, olina kakamiza. Genda mu Yona. Lubiri munana. Yona lubiri munana. Mwanyina ze watulire. Kazi nakugambye nasoma ne malako. Ohamambye wakoma mu P6. Degree ya nasa. Njirina mu mikoyolology. Yona lubiri munana. Lubiri ye n'olunyiro lw'omunana. Yona asooka. Tonatuukawo nze nkwanukule. Era ajja kunsomerawo. Eyono mpya. Kale namugamba ntubuulire ggwe tulangibwa akabi kano okutubaako kaakano. Omulimu gwo mulimu ki? Kitange ovaawa era ekika kyammwe kika ki? Sebotaati kkiriza nkutegeeze nti nze olwaleero bujjombadde mukayanira nti mu malwaliro temuli ddagala ndeese DDT ngambadde nziddo njito mbadde manyi DDT zibiri erifuuyira ebiyenje. Nedda taata ono omwana wa mukisa ng'azaaliwo ekiro taliyombya nnyina gwe nakeera n'enzalaba okumakya be bayombye bannyaabo. Mwanyina ziwulira ebigambo bino bwe butuka S sooka oleete D daali atubuuzeeko mwanyina ge ate nno olindako nkubuli nti ki? waliwo laavu spelling la laavu mbadde nga meba la leero owedde V vamalala era sindika bebi. Mukadde kano mwana mulenzi akulembedde banno taata omulungi kubanga ebiseera bigere njagala okutegeeza nti nazzi kuno ng'omwana omuwala bwe twagulanga ebibanja ye taata bateekako empanyi ate nga bamaliriza okuteekako empanyi era mumala ne muleeta omupu mu mpunda. Abakiga agamba kimuhaga anti omukiga aba akugamba no mu ngeri y'enkola nti muhagingi haga olwo nno aba ayogedde mu mirembe taata nze kyembaagalako boogera amazima era bw'afuna omwana w'obulenzi ng'agabanga naye nze kyembamanyimu kiri ekintu kimu balina obusungu ate butya wangi oyo musomesa ali kujja kusigala nga muddengerero mulala yenka owundi akoba eyogera eno tukuuli alikoba kayini tolikuwulira mbutufu oli misi mazima mwala yali misi ate kyembamanyinko bamala kuggwayo anti abo tebabasala kama yebazibwe era bambi ng'olabika bulungi nnyo oli munyirivu nnyo ne busuka simanyi mwaiguluzo brother waffe tuserede soda fanta onyweko tayagala omemazi sikubyewo nnyo olinaku kwati nkuba sikolagera kunogenda so beautiful oyo noyo mukyala wa good John Black yasomerawo gamuli Ntale boys mpulira lugambo kkiriza nkutegeeze nti ebirabo bino byonna bibyo yabe kuba kwe kusiimako taata bajjawo ndeeta ebirala ku lwa muwala wange wini yesebo anti era bayibuli ekyogera binywe nti kyebaba nayita muwala bamubuuze mu kamwa ke ye mwennyini eba bitubirye era okkiriza okugenda ne Dr. Amosi kwatagamba ye muwala ekale nno munnange zino ze saawa ze esaawa ze alina okumanya nti nze nasigaza balance omida kikaliriro nenga kwekali
agambye mbuye nedda mwana mulenzi ono wedda aŋŋamba nti bino byonna byolaba wano birabo byaffe era asaba tubisiime nesukaayi tuwe olulwo erye oba nedda wangi ebisooka kubirya mukyala mulokole wangi tusooke tubisabire Leo mkoo wenkoko eno kankwebaza olw'okumpa mwanyoko era mukongo wekirabo kino kyekanzuka era mwekirabo kino tweyanziza enkoko y'omuko omuwadde ensababu ddala zimbye amasomero mangi kalina baasa kalina baasa olabika tolina baasa koka twerebera baasa omufunya n'abala ebitabo naye mbali n'omukolako litano oditi oshegera nga tuba tulina okumwekanya ojja kujja mukotula taata omwana n'aba ati ono mutamanyi alo soka mujewo ekyo bekimudiini matabanyi mali mujje wano kino ekirabo kino ebirabo bibyo kakusiima olw'okumpa mwanyoko okawulidde nase muzikimu yesu mukwa kifuji abalaja kakati muko neyo mugikwate emmotoka yange UPG epakinze wali mujjakireka mukuukiso bale mwanguye abasomero tumwanguye omuzaali wano omungi okozi wakifuba sula wekka obadde otya lutaaya lutaya akadiye mwana mulenzi eyakulembedde banno kitango omulungi mumbeera bwetyo yesebo taata nkyayanjula ebirabo ebyenjawulo gwangi amazima gali nti yeso nyina kwanjulayo muganda wange omu taata omwana ono omulaba mulabi alinamanyi tubadde tujja yeso tutuuka wano emmende tulaba batrafiki ente emu neebuuka ku mmotoka leka naawe omwana abuuse n'agikwakulako okugulu kumu bwe kuti bwe musanga ente etambula ku kkuba okwo nga y'amagulu asatu leeta bulesi waka bakuba engalo okumugutuuse bakuba engalo kitange abantu bakaayana enti ki bakaayanira buli gyogenda bakaayana batya bakaayanira ntebe ntebe nze nekulaba naye njagala kubeera mukulembeze wa ggwanga kagenda olaba aliko alinga atandika nembyesonyiwa mpulira bigambo kitange tesumbukana n'entebe eyiyo yiino ndeezi tulolamule yeso nonungamya obulungi kitange mukadde wange taata bino ebirabo bibyo tulabira wa kunze taata tweyanziza tuyanzege amina taata ndokubira akakajepera kitange munnange yesebo bagandi kati ennaku zino ebintu bikyuse ebintu by'abazungu bikyuse baleeta obubaawo munda njagala okakasente bebiri bye batuddeyo simula tulabi gira sunula manya ennakuyo kale ono omwana bamugamba nga asoma enti ebitabo bizitowa yafuna omulimu eyo muwina leka akirabe alekera awo meiki manyi etaata oguddiza gula omwoyo wakwogera nakwagala akulaki akuddiza akuma ate njogera akuma onyime
baguli nti mwana mulenzi ono omulebesi beera sigazi okumuyuki ogenda kuyamba okoza ekanzu eno kati mwana mulenzi njagala oddeyo waka kubanga ongambye nti oli Sekawere bw'otuuka gamba nakawere nabadde ku mukolo omumwa gwo gukweyimiridde katuma jangu katumwaliwa yanguwa oba tojja nze ntwale ebibyo mumve bagambye obwedde okwebiko landirodi bulijja nnyoma ansi tebagenda kujoza landirodi bulijja nnyoma gyalayo bwenzirayo nzirayo bulasaalawo leero kati ababifaananyi amanye ekibuuzo kyengenda omubuuza ng'asobola okukitta ate wano mubuuza ekibuuzo ow'ebifaananyi abakamera bw'akitta naye muba omungi obwedde abakwata ebifaananyi bajje bapire ku bibuuzo nabye ne batidde ekibuuzo akambabuuzi erinnya lya Amos eryekika lyani okimenga tinange mbadde egalyerabira lekanaawe kale mwana mulenzi yakulembedde banno kitango mulo njagala okutegeeza nti wano wazze tuli baana baŋŋombe ng'otambulidde mu kkooti ki ogyeko eya Amos sebo muddu wa piminku ompawulidde serenga kukuba luwanda bana iwini weteketeeko gye kitange ompawulidde serenga kukuba luwanda nange kakiriza nesikirize ng'omuntu yakirira emasiira eri ddoboozi lyowulira mu gatawuni lwavumbe yandere yakagwa senkuba ya kiro bwetakuba mubbi ekuba busezi nze ndi mutabani w'omugenzi Victor Chwanuka Kaboggoza yeebasekalama mu busujju nze ndi muzzukulu wa Victor Gafuma Kaboggoza kitange nze gwolaba ndi muzzukulu wa Auseni Lutaaya yeebasekalama mu busujju tegwolaba kitange tulina olunyiriri olwaffe lwakuyidde yeebasekalama mu busujju yisebo namwe muli okuyidde kalegenda maaso omuceeri wanje kitange nze gwolaba tulina omutuba ogwaffe gwa mutaka Seziryo ekalama mu busujju kitange ffe bolaba tulina essiga eryaffe lya Kinku mu Kitumba ekalama mu busujju olaba jjajjange owakasolya yekisolo Sebyoto bweza kalama mu busujju nze ndi musajja musiramunga kabiro kanene omumalo gwaffe gugamba nti mulwajjali mwegali papoddogo bwegali bamafumu tuligendana abacanjangete byaddalu ebiwala by'engonge byaddalu binajemba nakiganda nakirijja nakayenga maama omulungi anzaala oyo ye Yuliana Nalubama muwala wa Yosefu Kame Bulamba Munge muzzukulu wa Thomas Balukube Bulamba Munge muzzukulu wa Naalagire Bulamba Munge wange balina olunyiriri olwabwe lwa Muguluma balina omutuba gwa Sekatuba Kabamba balina essiga lya Sempale Bulamba owakasolye Walusimbi Ebaka Bazira Fumbe akakambuze bebana baba mu lyo olugagga anti omukulu w'ekika ye Walusimbi jajja ye Kaweesi yaziweesa tulina ne kojja Kisitu yazisitula kojja Lumansa bafuye engalo omubonero sawa zino akafuna omubonero enda mukamu kyaleeta mmaleeyo ntiki ndi musajja mufumbe era nina abakyala bana wange mukyala asooka ye jjajja wange nze wanyana mpita mwali addako ye mukyala kojja linnya eryo ppanvu nnyo ndisalako nti osijjo te mukyala te nanziramu ne mwanyinaze nno bwabeera mukyala wange ow'empetaatanoba saako n'owange nalulungi nakamuzalamu munaana era nkyamubaala omulimu ogwange gwikola taata nkola ku TV yakabaka bibyeserefayina buli kiro saawa nya mbeerako nga ndaba amawulire bwenfa nengikolako nawe tekojja kundaba ndi ssentebe ewange mu nnyumba tewalya nga sinadde era kati njagala kuddayo neyina olukiiko lw'okulya okaba nange yasibye empeta eno naye alina kyatwagaza ogadde otya kalebi ezitakwatagana lwegi neyeero tikyawene kwebaza okukubiriza wasenga omukyala wange era nga Yesu we yajja bwe yali agera n'agamba sigenda akuleka bwereere naye nkuleka n'omwoyo omutukuvu nange nkuteekako eno empeta nga nkusibira wange olunaku lwe ndikuwasa nga 25
mke wange amezi kuno kenye Gavumenti Winnie bamutandeko kafiyu. Kati Winnie aliko kafiyu. It's okay. Olakabye. Amos oyinza okuddayo wali. Winnie. Musanvu. Mwenda. 10. Congratulations and celebrations when I tell everyone. Asibula Kivumbi. Congratulations, you got your reason to celebrate. Selector Kivumbi. Laga Winnie gyalina okuliisa. Lagina kutandika kuliisa Amos. Nkulage. Gwe somako obusonzi bw'otwi Kivumbi. Winnie agenda gikwata. Akuliise. Akutera akalaga nti wanda n'omukwano mungi wadde Amos. Lisa. Tebajeyongeza. Tebaginaabira mu ngalo. Alisa. Ekyali eyo. Kale. Naawe tewayise na mulebesi. Kwasa Kivumbi keeke. Winnie. Mulage gy'osinga okwagala. Okumanyi okw'ebinene. Good. Mukwasa egiraasi ya soda. Awe anyose ku Winnie. Kale matron. Matron. Jangu mukwate keeke wano. Winnie agikwate agende. Awe ku muzeeyi ali keeke wava wano. Sale ddala agende awe Amos. Ajjako wennyini kuba Amos tomuliisa tenda kuliisa. Kama yeebazibwe basanyusa okulaba eby'omukama webale mutanswaza webale eddala byonnabyo. Thank you for loving. Naye ona era kuseera mbeera awanjagalako asa n'ogigamba nti walokoka ate oyagala Katonda. Nekyo neebaza nnyo Mukama okundokola kubanga senga teyandokola ninekula sangi ntuuseeko. Bino byonna ebirungi birabidde mu bulokole. Kantwale omukisa guno nga sinaba kusibirira mwami wange bye muleetedde. Neebaza nnyo sayidi ya Dr. Amos okumuwerekerako. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mutulaze omukwano. Mwebale nnyo byonna. Fere tulina kye tuyinza kubasasula kuba tuli baana b'abantu. Naye Katonda ali mu ggulu amuwe kyasinga okwagala. Mwebale kuba yonna gye muvudde ne mujja eno ewaffe. Neebaza nnyo abasumba bange. Mwebale butatulekerera. Mwebale kutusumba. Mwebale kunsumbira omwami wange Amos. Nange mwebale kunsumba. Mu butuufu munsumbye bulungi. Mbadde saagala abantu bano bagende nga basumba bange tebabawuubiddeeko. Kino kyendi olwaleero kubanga bo nze ndabye essanyu, ndabye buli kirungi kyonna mu bulokole. Era nkubiriza bannange abatannalokoka Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu. Ndi mwenna abakooye era abazitowereddwa naye anaabawuguza. Nze natuukako mu kiseera nga nzitowereddwa ne nnoonya okubeerwa saakufuna mu baana b'abantu ne nakufuna eri Katonda. Nze neebaza nnyo Mukama buli lunaku yeebale kundokola. Nze sijja kutya kuswalwa kindi mulokole.
kale nalokoka. N'olwekyo Dr. Amos